Endobeso. Ku 96.3 Tifama ekintobole ky'omuziki. Endobeso. Kale katugendeko wano munzulafu olunaku olwaleero. Muwuliriza saayo okutu, mulimu okuyiga, mulimu okusoma, mulimu okuseka n'okwewuunya ensi. Katugende kati madamu Sali mumutegeera atamutya gwe ntya. Hello. Felix. Wangi. Oli otya ddiya? Ndi nnyabo. Oyogerako ne Maama Kabina. Musambagala mu programu Zuula. Ye nnyabo. Waweereza obubaka, Jackie abadde ki? Kubuusabuusa ayinza okuba alina omuntu omulala. Wakizuula nti yali alina nga talina? Era byasigala binsobedde. Kati kiriwa kye wazuula? Ebyo biwanvu sibitegeera. Kati wamwesonyiwa? Era tukyagenda mu maaso, nteeka mu ssente zange. Obadde oyagala tukuyambe tutya? Era njagala kimanya oba alinayo omuntu omulala mwesonyiwe. Erinnya lye eddala y'ani? Manyiko limu yokka. Mumaze ebbanga ki? Okuva 2019. Nga mumaze ebbanga ddene. Mubeera mwembi? No. Abeera waabwe? Ali Kawempe gy'akolera. Ate ggwe? Ndi wano Bweyogerere. Wamusisinkana wa? Era namusisinkana Nalukolongo eyo. Ng'akola ki? Ebiseera ebyo yali alina w'akola. Akola mulimu ki kati? Ssaawa zino nga akola mu dduuka naye nze sigirabangako era situukayo we mba ngenze mulabako. Kaakati kambuuze ensonga enkulu. Ye nnyabo. Mwali mutuuyaniddeko ewamu? Natuuyanako lumu naye nabeerako naye omwaka nga gumu naye nga nkuba omugongo. Ng'asula mu bijiini nga we mugamba. Ng'asula mu jjiini? Nga nze neebaka ssaawa 3 yeebaka ku 8. Aba akola ki eppaka essaawa ezo zonna? Oluusi ali ku ttiivi z'ebitekerezo. Mulina abaana? Nze nina abaana nga nze naakatizuula mu gino emyaka naye sisi ye nga yali. Kati ggwe wali tokimanyi bulijjo nti olina abaana? Nange nali sikimanyi. Awo olwatuuka. Bamaama b'abaana ne banyatulira. Felix. Wangi ssebo. Bampita Jimunyugunya. Nakutegedde taata. Olina abaana? Bameka? Babiri, mulenzi n'omuwala. Wabazaala mwani? Byali biwanvu mukulu Nyugunya. Gwe wazaala n'oleka eyo? Era kati nze obangamba buli omu muwa buyambi bwe mba sisobodde nga yeefaako. Kaakati ono gw'oyagala okuwasa. Mukyali mwenna? Era tukwatagana. Mwogera ku ssimu oba musinkana mu nsonga ziri? Sinkana ne twesinkana n'omukyagala nze ne nkomawo ewange. Yasula wuwe nawe osula wuwo? Kati musinkana wa? Era musanga Kawempe gye mulumba ne mutwala mu supermarket ne muwa by'abansabye nze ne nvaayo. Felix. Wandi ssebo. Bwe muba mugenda otuuyana, mugenda wa? Ebiseera ebyo kuva 2019 nali nkyali ewange bampangisa. Gwe wasookera ddala? Era lwe lwasemba? Nasemba obeera naye 2020. Lindako. Felix. Wandi. Ogambye amannya ge y'ani ono omukyala ono? Manyiko limu Jackie lyokka. Jackie ono okuva 2020 takomye ku kamuntamu. Omulundi gumu gwokka. Gwali mulundi gumu gwokka? Gwali munyuvu. Munaye nga bw'obimayo omuntu oba omulabika okusoose n'ebiseera ebisinga tebamukoye. Bambi. Kati gwe obeerawo otya? Munaye nze neekuuma eby'okuzunga si birungi. Oli mutuufu. Tolina muntu yenna kati? Ono yanteganya muze buli ssaawa yansumbuwa busumbuzi. Omwagala nnyo. Era ne ssente nzimuteekamu wano mu Krisimaasi namaliddeko emitwalo nga 7. Wangi. Nga naye buli we nzijja mu bbanka nze nzijjayo sizibala. N'omuwa. Nga muweereza nga yali mu kyalo. Kati Felix, omukyala yali agambye gye bamuzaala. Yangamba era buli tuba twogera namugamba nze kye nsinga okwagala. Kugendayo. Njagala amanya bwabwe. Nakkiriza. Era tagaanangako. Yakutwala. Tuli mu ntegeka bwe tunaaba tumaze obeera ffenna. Felix, kankubuuzeyo ekibuuzo. Ye nnyabo. Singa nkwetega. Kuba nze nnina omukwano. Nange nkuwulira wano mu bigambo. Okitegeera? Nze buli lunaku mbeerako. Kaakati oli eyakulimba erinnya erimu ne tumwesonyiwa n'ogenda nange. Munaye tumala kukwatagana. Tebikwatagana kuba omusaayi gunaba tegusigenda naawe. Naye kati gwe ogugwo ne Jackie gwakwatagana. Nze newe nebaseera nga nanyinze okukakana nga njogedde ebigambo 2 3 nga tuzzeemu buto. Mbambi kaakati ekitegeeza nti ne bw'onookizuula era sitiiru omusaayi gwo gukyamwagala. Era we nkizuula nange era nemanya nti alina abalala nyinza obutagenda naye. Felix okola mulimu ki? Saawa zino nina gye nkola mirimu gyawaka lusuku kusaawa muto w'ebitogi okulongoosa waka buli kimu nkola. Oli gadena. Ne Felix. Yesebo. Katunoonye Jackie. Akola mulimu ki? Yangamba akola mu dduuka kati simanyi bituufu gy'akola. Ne sayidi ki gy'omusanga Kawempe? Kawempe Maganje awo. Kale kati tovaako. Jackie gyebale. Kale kale mukwano oliwa? Ndi waka. Tiwakoze? Kiki oli mulwadde? Ngenda kwoza. Ogenda kwoza? Okay, nakulabako leero. Evening saawa nga 12 awo. 12 ku emu awo. Ne nkusangewa? Maganje. Oli wali wa bulijjo? Okay. Ndi mu tawuni. Naye kyaliwo tandeega enkaka. Tomumanyi naawe. Ate nze mmanyi saagala okumugambye kyaliwo tandeega enkaka. Banga ennaku zange kulinako ebbuba lingi. Nze wayo kiŋŋamba nti oli mufumbo. Ate nga nkuwayiriza ki nawe Jackie? Ebyadda ojja kubeera naani? Singa buzibu kasaba tankwadde ejjeeke. Wa ebintu binaku zino bizibu. Nzije twogere. Era omuntu yampadde olugambo nangamba bwayo kyaliwo gwe bayita Felix. Nakugamba ye bba wange naye naye waka. Era muli muteekateeka. Nteekateeka ezaaki? Ez'okwanjula mubyongereyo. Jackie nzija. Nzija. Ate bw'onimba. Ate nga nkulimbya ki Jackie? Onkoze ekintu ke nkulimbe. Tongambye mannya go. Yoza engoye nzije nkusaye nga Ngamba ojja ssaawa mmeka? Nagambye 10:11 awo. Naye jjajja ayingira mu nnyumba ssaawa 10 wanjije ssaawa nga 9. Kyova ddala negambye ojje wano kusanga mwenda mala kitundu ogaanyi. Felix omumanyirawo? Ngambye lugambo. Kale kale. Felix. Wangi. Mukyala wo muwulidde? Mbipulira. Kaakati gwe olowooza ki ku mukyala wo? Yoyo kikabiwanga ayina. Kati okusalawo kuffe tukukulekedde. Naye ogenda kukola otya? Okyali naye oba? Anti mpaka magezi tulabe. Felix. Sebo. Kyenzudde. Omukyala ono akweya awaka waabwe ayagala muntu amujja ku luggya. Kyenzudde kyekirabikanga. Era buli wetwogera ekyo kyekisinga. Anoonya omuntu amujja ku luggya kati ssaawa zino. Amuwa address. Era bw'ojja ng'oli serious ewa jjajja. Mutwale. Ebyo byonna mbimanyi. Kati jjajjaawo mumanyi. Awo yo si jjajjaawe yo gy'akola. Wangi? Kale Felix. Kale Felix. Kale. Kale. Oh Mukama. Ime was matotegeera. Ime asindikidde message n'angamba tuzudde chairman w'abasiru mu ggwanga Uganda. Anyway, Felix mumuwulidde emikwano gyange byebya Felix omuntu amwagala okufa nnyo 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 akasente akaweereza kyajja kizuule nti bujja abadde alina abaana mbakyabe yazaalamu abaana. Bannange Uganda enyuma mwe ki Uganda kinyuma era abadduka ne bagenda ebweru mbasaasira. Bana bingi ebibasuubwa. Kale omukulu mumuwulidde omukyala amwagala nnyo akasente akaweereza Yabeerako naye akabanga katono, naye nga lwabadde banga lyabeerako naye, omukyala nga asula mu jjiini. Felix ayingira buli ku ssaawa 3 ez'ekiro, omukyala buyinga ssaawa 8 ng'obudde bukya, obudde bwonna bumala ku TV. Ate wayingira mu buliri, ayingira ne jjiini ng'ayambadde jjiini. Felix, Felix amazeemu nnyo amaanyi. Felix ono aŋambye, Felix yaliko obuzibu, yasooka ne Aisha, kati ate n'oyo tamuliiko, asooka yeezuule. Nze Yasiini omusazi w'enviiri emitete. Felix, Felix nange mutuufu omazeemu nnyo amaanyi, sijja kulimba. Kale Haji Kasule, ogamba otya? Muganda wange Njugunya, omunange giwe bali kutuweereza. Amannya nze Haji Kasule Rashid, nga mbeera Kabowa. Bannange, omusajja alina okwagala, kubanga ye mumalirivu oba omukyala eri abalala bamutwala, ye mumalirivu okusigala ngaera akyamwagala. Naye maama, oba musajja wa kika kyo yatanuga, kati nno yamanyi kale alugwemu. Ne bwanamusanganga n'abasajja abalala, ndowooza tajja kunyega. Hajati wuuno, nze sigadde ndi Haji Kasule. Mikwano, mwebala tuweereza. Amannya jatinampanyiwa nekabowa. Naye maama, okwo kwagala kwa kikula ki? Gwe omuntu omumukubidde essimu amangu ago naga jangu, naye nga takumanyi nakumanya. Nze ŋŋamba oyo neekolera gyange, yali mwesonyiye naafuna omulala. Nsigadde najatinampanyi ekabowa. Muneekolera gyange. Ate kisoboka munnange, kubanga ngija kuba program takuma ntakulabanga nako, nja tusinkane, jaja ingia 9, 10:00, jangu ku 9:00. Iyi. Mwebale kuweereza. Manager Jamie okuva ezeno. Felix, omukyala tolina omukyala bakwata kutu, omuntu nagambye okumusingana tomumanyi, naye nokkiriza n'omuwa porogulamu n'omuwa n'obudde. Oyo omukyala okukwata ku kutu n'osika, olowooza akyali mukyala? Wandibadde omwesonyiwa n'ofuna omukyala omulala. Jamie Zana. Manager, ogamba otya Jamie Zana? Nja kunoonyaako nno Zana lumu awo nja kukusalako kko. Alo. Ono Kanyike, ndi Bitiikwa Kiwoko. Yes sebo. Bannange, nobeera ekyo kibadde tekyetaaga naleeta jingo ku leediyo. Omukazi amusobola otya naye ng'ali mu jjiini? Oyo amwagalako ssente. Amwagalako ssente. Bambi Felix, Felix, nkisaasidde kisajja kyattu. Bambi kikuuma lubugo lubaale mubbe. Papa, papa, tomanyi nza okwagala mujja ku lujja, naye bambi ono promoter mutyaba shavike kyati musanto siketu kwa Frangan Salu mukyuma Masaka. Kale munnange, oyo Felix waffe. Mukifama. Yes sebo. Ono ejonere none nandigambye nti omusajja munange, omukazi amwesonyiwa, afune omulala, kubanga ndaba oyo atamanya kumanya muntu amukubye nagamba tugende tugende. Aa, mwesonyiwe sendawula embuya. Kale munnange. Ojja jingo ekutuweereza. Yenze Fiona Fifi Mami Trevor wale Masaka. Naye bannange, zuula waleera nyumidde ate oba Felix, noonya ssente ogende ojja omuwala ku lujja, naye baaba weegendereza, omuwala ajja kukulya n'empala ogitunde. Teekamu ng'olabuka bukyali. Ono Fiona Fifi Mami Trevor, ndi wale Masaka. Akwagala nnyo jingo. Nina asiikidde ka message nagamba mpe esimu ya Felix oyo. Bannange, nze gimpe. Ate oli mukyala, mukyala gwe tolina, nzijukira nga alina omusajja. Kale Felix omwagaza ki? Mwagala musuula omusajja. Sambagala ku 96.3 Beat Fama, ekintabuli ky'omuziki.